n'ebitabo. Batwike bulungi oli musaddamu ku lusimba tugolole. Biteno. Tubitewa. Tubite kanola okumpi. Oba tujje. Tubitire gaye. Kola tubite kano. Eno yongumu. Ejja kumutwala paka ku university. Primary. Muli kuchawo. Omwana tujja kwisomera ati abeera atyaime. Abeera atyaime? Abeera ngadda kukoba omwana bamubinga agabenda lwimu. Ate na bamubinga? Ayere ebyamubinza okali bifuna. Lwimu yino. Nakubirega kitiibwa mulamba ne yajimpereza. Eba nange. Bakoba lwimu yampapula. Bona mama wo. Tibakoba bino bya motoka, bakoba bya motoka. Sirika zira kyoyogera. Nekukoba lwimu neno iwe wasomera bali tibasaba lwimu diti. Nze we nasomera bali basaba mpapula. Ne basaba ndi kweyeyo. Naye agane engaito dino. Engaito? Engaito dino edaba kaze mpanvu. Ate nze tibalanga ku ngaito mpanvu. Abone. Embe ndikulongosa ekisanda yo once nadaga. Oli kobadde engaito. Nati kulanga ndi kusayo baluku. Wanji? Akolotya. Nati kula wona lwo wajja mukyalo. Nanoonya idala. Nakwati bane idala lyagirega je. Nanoonya. Yesewo. Nanoonya idala. Kajega neiba. Ngezira idala. Kyeva mbuza munaye gwe tukola naye mukatale. Kimuna gulopu yanfa kwayo mukazi ekakola ki? Azira yate nzira idala. Nakwati tujja kuiduka. Kiti amangu wayire. Ati paida. Byoli kuwaya ndi ulira ndi seta ndi ulira. Yankoba ati gulenga icho. Leka ndigeme. Ozabuzi. Yankoba ati gulenga icho. Oba gulopu eno girize ku kifukira no jaku ndi chama icho. Yankoba ati gulenga icho. Oida ku dinaku. Dinenga icho. Teze baluku. Dinenga icho. Wadibula. Ena wasajja batambuza bagumaza nemba gamba zenina wasinga mukana kazanyo takuwachana memo nekatona yakupere nombango toyo bambi somosayi gogwamo rakubura wokulabika niwakola nnyo malayika noyenze okuba okubi ofuuse kawuba wanakobuba okubi ofuuse kawuba netokabya omulonkuba okubi Nazalibwa kumenya sikumenyebwa. Ndi muwanguzi oli atawangulwa. N'atamego oli atamegebwa. Watamu mugongo katono. Watamu kuvivi katono. Kumita chikara mutaka. Fukati. Kumita mbele. Kumita mbele. Jizine mbele. Wawe. Nze nali simanyi nja kubeerako wano so Katonda akuwa oluyimba ne lutambula ensi yonna balengera nnyo omupasiza eggwanga ennyingi ng'abantu oluyimba balwagala so I think Katonda yampadde hit man. That's what I'm happy for. So kulaba abantu wano bonna nga banyumiddwa nze kinzizamu amaanyi ne bano bakyali bange banswenjere man bankolera challenge ku kayimba ne bagamba nja kujja so I'm happy that ntuukiriza kye nabasuubiza okubeerawo ku event yaabwe.